tufunye omukisa ne tumulabako mu ddwaliro e Naguru we yaleteddwa abapoliisi ng'akolagana ne ttiimu yaffe. Kakati bwe yatuusiddwa mu ddwaliro wano n'aweebwa ekitanda, abasawo batandise okumwekebejja. Naye ripooti eziva mu kumwekebejja zibadde tezinafuluma we tubeereddewo nga tuzze okumulaba. N'olwekyo tetunaba kufuna mukisa kumanya kisembayo abasawo kye boogera ku bulamu bwe. Abasawo bonna bakkaanyiza awa poliisi, owa famire n'oweddwaliro nti Zaake yatulugunyizibwa. Ekitannavaayo ye ripooti eraga oganize ebitundu bye ebyomunda byo byakosebwa bitya. Kye tukyaliko okwogeraganya okulaba kikolebwa kitya. It is true there have been some politicians and sometimes even some ministers who have attempted to do that. I have taken issue with them and they stand warned. The guideline, a regulation is a regulation. None of us is above the law.